Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero tugenda tulabe enfumba gy'ofumbamu ekyennyanja gye tuyita engege. Tugenda gifumba mu nfumba eyo ey'okugisiika. Beera nga weetegereza. Tutandike. Teeka essefuliya ku kyolo, teekamu kaabutto. Bw'omala oteekamu butto wakyamuka, teekamu obutungulu. Tugenda kufumba ngege. Obutungulu bwe bujja nga bw'olaba, teekamu ennyaanya nga bw'olaba. Ennyaanya beera ng'ozitabulamu, oteekemu kaggaliki, akatangawuuzi tokeerabira kalungi nnyo, kaloti tomwerabira, beera ng'otabulamu bitabulemu, tabulamu nga bw'oteekamu otuzzi, teekamu cloves bw'oba ozirina, green pepper teekamu naye bw'oba omulina. Tuli mu kufumba byennyanja bye tuyita engege. Teekamu royco tube, taddemu bubiri, oteekemu akanzali ke tuyita simba kalungi nnyo, oteekemu kalweyiko, oteekemu ne asmati nga bw'olabye, n'omunnyo togwerabira, beera ng'otabulamu birungo byaffe ebyo bye ntaddemu. Ekyennyanja kigenda kubeera kiwoomu, ekirala kigenda kubeera ne kasupu akawoomu. Bw'omala teekamu supu, teekamu amazzi. Supu oteekamu kusinziira ebyennyanja by'olina, bibyo ebyennyanja byaffe. Kati engege ezo wadde ogiguze enkolokote, ddamu ogikolokote ku mutwe, olaba ng'ozooza gikolokote, ddamu ogikolokote ku mutwe nga bwe nkulaga, ebikalakampa bisigalako. Ekirala beera ng'ogyoza mu matu. Engege bagyoza mu matu n'etukula, ebiviiri ebyo tobijjamu birekeemu, naye gyoze bitukule bulungi. Bw'omala ogyoza giteeke mu birungo byaffe, oteekemu kasupu akasaanidde mu kusinziira muli bameka, byennyanja byenkana ki, ye supu gw'oteekamu, bikkako bireke bitokote. Bwe bitokota n'olaba nga bitokose, obiraba ndowooza kati awo bitokose. Bwe bitokota nga bw'olaba, beera ng'obiggyako okendeeza omuliro. Kati omuliro gwo guba mungi, biba bijja kutokota nga bisiriira wansi. Ebyennyanja bisiriira bulungi nnyo, naddala singa obikolera kasupu nga kagumu, ebiseera ebisinga bisiriira. Kendeeza omuliro n'oluvannyuma bizzeeko, obireke bitokote. N'oluvannyuma beera ng'ojjula enva zaffe zizo ziyidde bulungi, ndowooza ozirabye. Tulabye enfumba gy'ofumbamu ekyennyanja ekibisi. Kifumbe bw'otyo kijja kuwoomera. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.